Depois de que sou banhante, o cara não acata. Acata bom. O munhampi é muito. Até coisa é chinto, não vai chamar a irisa. Ntiba akabaka bedda omugabe yaberanga una abanyampi be mpulira nga yewe ayiso omukka tekikola ki bawayiriza bano be wayo bo naffe mu Buganda abakulu bafuwanga ne bagandi mufulume obwana mugende ate bagenda wankulanga bakisigaziza mpulira kubanga me bakyekoledde kagani nga bana abakikoza tebaliwo bage mubagobye mukisigaza omusajja bwafuwa nga agamba mukazi we kabera munnappi y'omwana olete ngombo zo mpolitikisi wa Uganda. Waliwo mulamuzi yansanyudde nnyo yagambye nti musajja gw'ono olitoninze nnyo nti twali baana bato nti balina omwenge n'abaganda bagulina ogw'essuumwa. Omwenge gw'ennembe oyigidde ogulya obwomu gw'essomo olirikwani. Abaganda balina omwenge gw'ennembe nga oba buli wamukaaga balina gye bagenda ne bakola ki? Gwe gutya? Ennembe baddira gundi baddira omubisi ne baguteekako empumumpu ne zikukola nga ne kuba bitter. Okay. Bayita ogw'ennembe. Kati Abaganda kyebugulaba bayimba nti omwenge gw'ennembe ogidde ogunywa ogw'omuggozi. Naye omusajja yangambye nti tuba tuli awo nga naffe abasajja bakulu batudde. Tugenda okulya nti baana mmwe muveewo. Kinaye omusajja omukulu omuzeeyi n'agamba abaana mubaveeko nze ekikosi. Mubyofuza abo tetubalina abo banze ekikoze tetubalina. Kati era ekyokubi nti Haji Kigongo ayina okuba. Thank you.